Mwana wa tata, mwana wa daddy, tuchimanyi nti omukulembeze abeera kyakulabirako. Era wadenga bintu bingi byabeera basobola okukola, naye olw'okuba nti babeera kifaananyi eri abalala babyeresa. Naye olunaku olwaleero mu Gaziya Obwongo, ngenda kubeera ku lukalu lw'omuddugavu Africa, nkuleetedde abakulembeze mukaaga abakyasinze okuwasa abakazi abangi. Tugenda kutandika n'omukulembeze oggwanga erya Gambia, Adama Barrow. Ono gw'olaba alina abakazi babiri, okuli Fatoumata Ba ne Sajjo Mbaro. Mu kifo ekyokutaano mulimu eyali gavana jeno wa Nigeria, era pulezidenti wa Nigeria eyasookera ddala, Namudi Azikiwe. Ono yawasa abakazi basatu, okuli Flora Azikiwe, Uche Azikiwe ne Ugoye Comfort Azikiwe. Abakazi basatu. Mu kifo ekyokuna mu bakulembeze bamawanga abakyasinze okuwasa abakazi abangi, kuliko eyali omukulembeze oggwanga erya Gambia, Yahya Jammeh. Ono abakazi be yawasa abamanyibwako, kuliko Tuti Fall, Zinebu Jamel ne Ali Masala. Waddenga waliwo abakazi abalala basatu abaavaayo ne bamulumiriza nti baali bakyala be ab'ebbali. Mu kifo ekyokusatu mulimu Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta yasooka n'awasa Grace Wahu mu 1919. Mu 1942 n'awasa Omuzungu Edna Grace Clark, bwe baamala emyaka 4 ne baawukana. Mu 1905 yawasa omu ku bawala ba Senior Chief Grace Wanjiku. Mu 1951 n'awasa omukazi owookuna, Mama Ngina, mumumanyi. Mu kifo ekyokubiri Idi Amin Dada tebaamutaddemu. Mu kifo ekyokubiri bakulaga Jacob Zuma, eyali omukulembeze wa South Africa owookuna. Ono ku bakazi be yawasa kigambibwa nti bawera omukaaga. Yasooka n'awasa Gertrude Sizakere Kumaro mu 1973. Mu 1976 n'awasa Kate Mankisho. Mu 1982 n'awasa Nkosazana Dramani. Mu 2008 n'awasa Nompumelelo Ntuli. Mu mwaka gwa 2010 n'awasa Thobeka Mabija. Olwo mu 2012 n'awasa Gloria Bongekire Ngema, be bakazi mukaaga. Mu kifo ekisooka omukulembeze atwalibwa nga akyasinze okuwasa abakazi abangi ye Kabaka Muswati owookusatu owa Eswatini. Ono gw'olaba abalirwa okuba nga alina abakazi 14, yakawukana n'abakazi basatu, alina abaana abasoba 30. Mwana wa tata, abo be bakulembeze mukaga aba Africa be batwalanga abakyasinze okuba n'abakazi abangi. Weetegereze kino, bangi balina abakazi naye nga b'ebbali. Bano be twogerako baabakakasa. Bwe twogera ku b'ebbali, ojja ggwawo ekigwo.